pitch ze bakwata ez'abaana ne ngamba sivaawo nga tebazitadde nze gwogamba nti saayina makulu nze gwogamba nti nali nonye serefi eyali anonye serefi ate yandirunudde pitch z'abaana eyali anonye serefi yandibadde abeerawo ku lulwo nolwekyo njagala osiime busiimi nti people power ekikonge kye bayita Mr. Update kye yakusindikira kyali kimala ate nange namala ne nejjusa ne ngamba Mr. Update sinze nali nnyina okgenda Bobby Yanga yayina okgenda nange bwe neekubyemu ttooki nendaba nga Mr. Update nange nali munene nnyo ne ngamba nti oba singa Bobby Yanga ye yagenda singa nuwa mutwe oba ye yagenda nange mazana neekubamu ttooki awo ne ngamba singa twamuweereza Denisite Fulagaleyiza n'abanga ye yagenda nange Mr. Update nawe ntuusawo ne ngamba nange nekkakkanyamukko nange nekkakkanyamukko olaba nange Mr. Update ngamba nekkakkanya ate ng'ogamba mbu wali ku airport oyagala osangewo pulezidenti bane muleke nammwe kunafuya naawe leka n'okuleka muganda wange statement gye wakoze mbu watuuka ku airport wasangawo Mr. Update mbu nga nange nonye serefi ekintu ekinyiizizza nnyo toyinza kuntuusa mu level nti nalizzaawo kulona serefi nze omusajja yabeerawo ku lulwo mu mbeera yonna nembeerawo neno tandika okunnafuya Segirinya gwe nasangawo ng'ate naye anonye serefi kale ssebo weebale nnyo muganda wange nali nnonye serefi ne nange nkutegeeza tiwandijjukidde nti Mr. Update nyina ettafayiri nakuteekako mu kubeerawo kwange nze gw'ozalawa nze gw'ogamba nti saayina makulu awo eyanunula abaana nga babakutte abaana bafuna ebinubule Mr. Update nze yabeerawo poliisi nze yalwanagana nayo nze gw'onafuya gw'ogamba tiwatuuka ku airport nga mbu nali nsuubirawo okusangawo Kyagulanyi nasangawo Segirinya ala musajja ge banaye kale ssebo bannange sharing live video eno mwannyinaze Rebecca agaba wamma nsanyuse okukulaba webali kujja nyize nnyo omuntu okutandika okunafuya Mr. Update okutuuka ku level eyo ngate nyina kye nakola nange nolwekyo embeera yeye ebaddewo Mr. Update nange bwe ndabye ebyo oba bwe nabiwulidde nga byogerwa ninga Mr. Update sinza kusirika nange nentolayo ko kaleva akatonotono nange nenkaleeta ku mmeeza era ndowooza kalevo mukafunye bulungi nnyo nolwekyo bulijjo mbagamba nnyo ekintu kino nti buli omu alina lanka ye waagwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo president wa Uganda ddako bwe munaagamba mbu buli budde abenga anona abantu abafunya award ku airport bannange Mr. Update mbagambye nakafuna International Youth Award nagifuna Sweden mwenna mwagiraba nga nange ngamba munange njagala bannone bannange nanaagenda mu America ne bagamba nti awangudde empaka z'okulya emmere mbuleeba mu kime awangudde empaka z'okunywa omwenge nti leeba mu kime muleke namwe tunafuya omusajja ayimba simanya BET Award ereete emmere ku meeza abantu bangi bafunye award omugenzi Paulo Kafeero yafuna award yali y'amaanyi the golden boy of Africa yali y'amaanyi nnyo award naye towulira nga bagikungiriza nnyo naye omuntu n'ofuna award netufukira award yefuusa award wafuna chance Mr. Update najja nenkulisiivinga olina kyebaliza Katonda nti wafuna Lord Councillor owa capital city y'eggwanga Uganda ekyo olina kyebaliza Katonda okusinga okutandika okunafuya nali nsuubira abantu abanene okujja naye Segirinya yajja bane ndi mutono Mr. Update olwokuba yali mu music nze ndi eno mu politics Mr. Update ndi mutono nze nange Mr. Update nange siri mutono nange nakikuba eno mu byobufuzi nga naye wakikubira eyo mu music nese munotandika okunafuya nali nsuubira abantu ne Mr. Update gwe nasangawo kale ssebo ne nyina omulimu gwe nakola gwe wandisaanye ne weebaza okusinga okunafuya obunafuya ekyo kinnyezezza nnyo ate era nkubuulira toddamu ogenda okufuna za award ng'olowooza nti Honorable Kyagulanyi ajja kujja kulone simanyani ajja kujja kulone simanyani okyali ku level ya Mr. Update okyali ku level ya Sauda Madada okyali ku level ya Denisite okyali ku level ya Bobby Yanga ate kankuwe information bulijjo audios zosindika bulijjo zisindikira Bobby Yanga damu wekanye enamba nga bwazi wandika mu simu yo enamba oleka wateka ko Bobby Wine ne Bobby Yanga bonna babiri obayina kati kuli okuli Bobby Wine jakotekeko president enamba je wa saving ngo kitadeko Bobby Wine jidde moji saving bulungi ogitekeko president
osanga audios anaziraba naye audios tugenzo kikonfaminga nga bulijjo oziweereza Bobby Yang era Bobby Yang azinforwardingiddeko nanga nti owaayi omusajja bulijjo audios aziwanze damo saving enamba ezo bulungi ze Mr. Update nkuwa magezi nti wolaba wali wateeka Bobby Wine kyusa oteekawo president kati Bobby Yang then omuleke yekka awo kijja kwanguyira okubeera nga bw'osindika audio ozisindikira omuntu omutuufu naye okomplaininga ne audio ze nnyini bulijjo zisindikira muntu mukyamu Bobby Yang azindaza nga Mr. Update zizino Bobby Yang yazirina messages zo tebona Bobby Yang bulijjo takuddamu ngaga nti kati nziremu ate batasindikidde nze nga Bobby Yang alabo omugamba His Excellency sebo mbadde nteesa tukwatagane mbadde nteesa tuwuliziganye Bobby Yang n'agamba naye nze musajja watuntunda ice cream wangi onoba kati yenga tamanyi ngalooza nti bafere be bamuweereza message nonta atiro bwavuddeyo n'ogamba message zange teziddibwamu Bobby Yang nanga nti Mr. Update oliwa ne mugandi wano kyebando nanga akanzizijjawo nandaga nagenza okulaba nga bulijjo gwoweereza message bulijjo ziweereza Bobby Yang damu wekkanye wa saving enamba zonna zo waziteekako Bobby kayati n'otabyawula kati eri eriko Bobby Wine teekako president awo audios zijja kutuuka era ojja kuddibwamu naye bw'onooleka enamba nga bwe wazisavinga bwotyo audio zigenda wa kyamu zigenda wa Bobby Yang muganda waffe bwana the Darkers Son bwana Darkers Son Darkers Son akana kemba ata Darkers Son munange me audios zigenda wa kyamu Bobby Yang yayina audios zo ekyo kimanye okuva leero naye ssebo ovuddeyo nafuye Mr. Update ko ovuddeyo nafuye Mr. Update kale nze nkutadde kaaga ko ovuddeyo nafuye Mr. Update bwana Darkers Son kale onafuye Mr. Update bwana Darkers Son Darkers Child onafuye Mr. Update mbunatuka kwa airport nga nsubira okusanga abasajja bagundiivu nasangawo Segirinya ate nga naye anonye selfie kiro ekinyiiziza Mr. Update sera kunyiiga naye nyiize nnyo kati nange nga bw'ogambye nti onnafuya saayina makulu ku airport njagala ombuulire abaana be baakwata ne bodaboda z'abaana bwana Darkers Son ani yabajjayo pikipiki z'abaana omanyina bwe zaavaayo tamanyina bwe zaavaayo tamanyi abaana bwe baakwata baabatabatya nze yalwana olutalo ye nga ali wali ssebo akutteka awaadike bw'ati eri waggulu bwana Darkers Son nze Mr. Update nga ndi eno wansi nnwana n'olwekyo Darkers Son siimako ti Mr. Update ayina kye yakola naye okunafuya ekigenda kuyamba ate kubuulira mazima abantu bangi babadde n'amaanyi nga gw'olina naye nkubuulira mazima abantu bano be batuzimba ate be batussa bwana Darkers Son eno information gifune abantu bano be batuzimba ate be batussa olwero oyinza okugamba nti wakikuba olina abantu tebalinga nte nti gyozigoba zidda gye zidda nedda abantu bano boolaba be batubeereramu ate be batuvaamu Ssebaggala yayina amaanyi bwana Darkers Son ne gwe weebuze Ssebaggala amaanyi gaddawa because yava ku mulamwa gw'abantu kasita ova ku mulamwa gw'abantu ng'ogenze abantu babeera naawe ng'oli ku kituufu abantu kasita ova ku kituufu nga bakuta bwana Darkers Son eyo information gifune n'olwekyo tetukukaka nti wagira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu naye abawagizi bo bagamba nti next president of Uganda Kyagulanyi Robert Ssentamu era bw'ova ku ekyo bwana Darkers Son nkubuulira mazima toyina lugendo kino nkikubuulira nakigamba Ronald Mayinja nkigambye abantu bangi nakigamba Ronald Mayinja nenkigamba Hassan Ndugga nkigambye abantu bonna ne bagamba nti bw'ova ku Kambenze Segirinya nenva ku mulamwa abantu tolowooza nti bonte avudde ku mulamwa bamugoberera kaabani nga avudde ku mulamwa abantu nga bamuta abantu badduka ku Ssebaggala ne bwalaba abantu bana nga bamuvaako emabega gadduka alowooza baagala mwokya nenga amaanyi yali agayina bwana Darkers Son kati gojja kuwoza nyina abawagizi bange nsobola obbalagira okukola kino nedda ssebo toyina bantu kubanga tolina gye wabasuubula tolina gye wasuubula abantu bino byogenda woza nyina abantu bange mbalina gwe kyogamba kati gwe balagire bawe mu 7 tulabo banaamuwa anti ogambye abantu babo ogamba abantu babo oba abantu babo balagire bawe mu 7 tulabe banaakamuwa n'olwekyo tolowooza nti abawagizi bo bali mentally disturbed nedda ssebo abawagizi bo bawagira nkyukakyuka baagala struggle kati gw'ogamba nti obayina wabasuubulawa waliwo omuntu alina abantu nga alina gye yabasuubula nze kati abantu abali wano ku page abangoberera nyina gye nabasuubula bali wano lwakuba nina omulamwa bwenva ku mulamwa nga bagenda
bwe kiti ekintu kitambula bwana dakazi sani kasitova ku mulamwa abantu nga bagenda kasobera ku mulamwa abantu obeera nabo nolwekyo ekyo olina okukiyiga muganda waffe nolwekyo no byogenda oza abawagizi bange nkyanoonya mbawagire bawagira nkyanoonya gwe nabalagira okuwagira kale balagire bawagire Bosco tweba n'akamuwa oba gwe olina amaanyi lwaki teweesimba okuba pulezidenti jangu ovuganye ku ntebe y'obwa pulezidenti olaba abantu bwe bagenda okukuwa levo jangu ovuganye kuba pulezidenti ogende ku baloti ya Kyagulanyi olaba abantu bwe bakuwa levo nakyo ogamba olina abawagizi gwe jangu ovuganye lwojja okukakasa mbabuulira mazima abawagizi abatubeereramu oba abantu betubeera nabo babeera naffe nga tuli ku kituufu bw'ogenda ku kikyamu nga bagenda period Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ali ku muzuuli bwe bukyenkya n'akyusa olulimi abantu addamu kulabako n'omu kambe nze Ssegirinya kati oli awoza munnange nze nnyina abantu era njaba munneetaaga kubanga abantu kati balagire munneetaaga kubanga nnyina abagoberezi ensi yonna balagire ntebawa Kyagulanyi kalutulabe banakuwuliriza era be bakambwe gy'oli gwe tolowooza nti bano abantu abakambu walidde olwaleero baavudde babaleese buleesi teri gye babayimpotinze nti babaleese buleesi nedda babaddewo era nga bakwagala ne bwe wavudde ku mulamwa nabo ne bakyusa olulimi information is power sharing ayita munno Mr. Update Live sharing ayita munno information is power muliko abantu bangi nnyo njagala message eno etambule egende ku abantu abalowooza nti banene nnyo egende ku abantu abalowooza bo okuwagira Kyagulanyi baba bamuyamba nedda kino nkiddamu buli muntu awagira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba weeyamba nkiddamu buli muntu awagira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba weeyamba toyina muntu gwoyamba Kyagulanyi teyeegayirira nti gundi mpagira nedda omuwagira olw'okuba oyagala enkyukakyuka omuwagira olw'okuba oyagala Uganda empya ekweyagaze nolwekyo kino message eno njagala egende ku buli muntu yenna alowooza nti okuwagira Kyagulanyi bwamuyamba nedda era ekyo ekintu ngenda kubeera mukambwe nnyo nze Ssegirinya okuwagira Kyagulanyi nze yeeyamba mwenyinaze Rebecca agaba okuwagira Kyagulanyi yeeyamba buli muntu yenna awagira Kyagulanyi yeeyamba tolowooza nti owagira Kyagulanyi mbu omuyamba ne bwogenda abalala bagenda kujja bakusinga bawagire struggle ekyo muganda waffe olina okukitegeera bwana dakazi kisani ekyo kitegeere okuva leero nammwe abalala abalowooza kakati bwe ngende wa Kyagulanyi mbumba mugasseeko tolina kyomugattako oba weegasseeko wekka Ssegirinya bwe njja wano ne babulira ebya struggle ne nnwana ne ngenda mu field ne nnyamba abantu mba neeyamba sina muntu gwe nkolera nolwekyo omuntu okutandika okujja kakati okubeera ne Kyagulanyi mba muyamba olina olaba ng'akyenyumirizaamu sajja oyo nze banene ne wemula Mr. Update ntabuse akoze gundi olwaliro press conference n'agamba abawagizi bange nkyanoonya mbalagire kuwagiraani kyogamba olina gye wabasuubula kati balagire bawagire Bosco kale gwe wabasuubula wa oyinza okuntwalayo gye wabasuubula abo abantu abakuwagira be bantu abastruggle be bantu abagala change tegeka ekivulo olwaleero nanti ogamba olina gye wabasuubula olaba abantu bonooba nabo ojja kakasa nti abantu si ntenti gy'ozigoba jidda zezidda sebagala nkugambye yayina amaanyi ngalagira enkuba etonye n'etonnya ngalagira omusana gwake ne gwaka ngalagira obudde buzibe ne buziba sebagala kasita yava ku mulamwa gw'abantu olwaleero nkugambye agenda ne ku mukolo n'agaba mukubira engalo ne bagaana n'agaba nemwankyawa tuuka ku ekyo yava ku struggle yava ku mulamwa gw'abantu kambe nze Ssegirinya Kabaani kasita ava ku mulamwa gw'abantu olwaleero Mr. 5 Cows nga za mpumumpu yava ku mulamwa gw'abantu waliwo amwagala nolwekyo muganda waffe oyagala kuwalampa y'amagye obanga olina kambe tolumbanga America oyagadde onafuye Ssegirinya ate awo ntoddeko just eyo dose half dose naye kennaatabuka ebyogendo nafuya natuka kwa yapate Ssegirinya nga yaliwo nga naye anonye serefi nekubyako naawe serefi wali musaanirufu nali wansi waliwo ekifaananyi kyonza okuleeta nga ndi naawe saano na serefi wabula people power yatuula nenoonya agwa mu kapasite erina okunona nga Ssegirinya nze ngwawo nga nze ndi wansi awo kuba twali tetuyinza kusindika muntu munene nnyo asukka balina okusindika omuntu ali ku levo yo omuntu eyali ku levo yo kukima yali Ssegirinya era oba wali olinda omulala okukima eyo baaba wakama nnume nze yali ku levo yo okukima tewaaliwo muntu mulala asobola kusinga awo okitegedde tewaaliwo muntu mulala asobola kusinga awo ne people power yatuula nga headquarter ne bagamba tusindikaani Bobby Yanga
Bobby Yanganga ali busy nabaga tusindikani Sauda Madada yali mu village to village mobilization nabaga tusindikani Edi Mutwe bageno gira bati Edi Mutwe nga alino kuwerekera ko president nabagamba bane tusindikani Dennis Site nga naye alina jagenzo okuwanika fulaga Mr Update ko olwonza atali busy Edi Kota nesima ti Mr Update agende so bakuwereza kikonge oyino okwenyumirizamu nti nali ndi awo Mr Update ngatuuka ekyakuno na kyali kikonge information is a power sharing ayita munno sharing ayita munno information is power nolwekyo eyo yembeera eyaliwo gyenjagala okubeera nga mbategeeza muganda ffe ayongedde okunafuya kati mulinda addemu era alumba America nga alina kasaale Mr Update nveeyo banange sharing live video eno njagala etuke ku buli muntu yenna alowooza nti okubeera mu struggle atuyamba buyambi okubeera mu struggle weeyamba wekka weerwanirira wekka Kyagulanyi Robert Center mu kilo ya sukali ne bwetuka ku mitwalo 5 asobola ogigula Kyagulanyi Robert Center mu omunyu ne gutuka ku mitwalo 10 asobola ogugula kilo y'ennyama ne bwetuka ku mitwalo 3 asobola ogigula naye yavaayo alwanirira abo abatasobola kwetuusako kilo ya nyama abatasobola kwetuusako kilo ya sukali abatasobola kwetuusako buwunga nolwekyo dakazi sani wedde kotoyina muntu yenna gwoyamba kubeera mu struggle obobeera ne boss kobeera naye obobeera ku struggle beera ku struggle ne tojja kubeerawo ng'otwegayiriza kakati obuwagizi bwange mbuwaani toyina gwoba owa buwagizi beera nabwo oba gwoyina obuwagizi anti oli w'amaanyi weesimbewo lwojja okutegeera nti abantu sinte nti gyozigoba zidda gye zidda kamba weeka ekyokulabirako muganda waffe mindset yategekako olukuŋŋaana e UK nga alowooza yakikuba ng'alaba alina following y'abantu abamugoberera mitwalo 10 n'ategeka conference e UK naye muganda waffe mindset yafuna abantu banamu eyo conference naye ng'ate weewuunye following gy'alina eri mitwalo ng'ena naye yafuna abantu banane yeewuunye n'agamba abantu bulijjo abangamba tujja kujja balazeewa munange Facebook kwene sobola okwemazaamu n'ogamba oyina abantu nyina abantu naye abantu ba Facebook bo babeera waawo ne bawagira ono ne bawagira n'oli ne bawagira ono ate kasobera ku kituufu naye bw'okivaako munenga bagenda kati gojja kuwoza nyina abantu kyembalagira kye bakola kati balagire nti tebawa Kyagulanyi Kalulu tulabe bw'atawangule ogambye tewejjusa ku bye wayogera statement ye yenyiizizza nnyo okola ng'omusajja Ronald Mayinja yavaayo n'agamba nti amusole feka sitogamba nti amusole awo ebikoma because teri muntu atasobya nange Ssegirinya asobola okusobya naye omuntu yenna avaayo n'alaga nti akyalimu ebbango olw'okuba mbu alina following ya social media miliyoni simanyi alina ki ebyo byawoza buli budde ngenda bagamba abantu bange nze ngeno babulira ow'okulonda ngenda kubulira abantu bange ow'okulonda mbu ye yalagira abantu be banaalondaani bannange sebo lekeraawo okubeera nga buli budde otufuula nga nkoko ya mutamiivu kati mbawa abantu bange oba sibabawa abantu bange mbabuulira ekyokukola oba sibagamba kwegamba ebintu ebyokubeera nga otiisatiisa bwana Dakazi Sani weddeko ate ebyo ebintu byogenda mu maaso n'okunafuya Ssegirinya nakyo kikomye kozo nafuyiza nnyo noga watuka ku airport wali osubira okusangawo ebikonge nti wasangawo nze ne nange gwe wasangawo nange ssebo nyina ekintu kye nakola lwakuba tokyappreciatinga naye abaana be baakwata n'empiki z'abaana ze baawamba ani yazijjayo kyenkubuuza ekyo kyembuulira ani yazijjayo mumubuuze mu abamawulire ani yajjayo pikipiki ze baakwata ez'abaana amanyi nayo zaavaayo amanyi n'abaana be basiba ani yabajjayo tabimanyi byonna tamanyi naye ali awo wanafuya kitegeeza people power omuntu gwe yakusindikira yali w'amaanyi nnyo olina okusiima sharing ayita munno mbategeeza Mr Update live abantu bategeeze Mr Update live ebbanga lyonna mbadde nsirise nga soogera ku nsonga zino era nga abantu baziŋŋamba Ssegirinya yogera konze nedda nonti antiru Mr Update bwe nalumbiddwa tinali nnonya serefi ku airport Mr Update munali nnonya serefi nali nnonya koligi waffe mu struggle omuntu waffe gwe tumanyi nti wa struggle gwe nali ngenze nnoneko ate Red Quarter yeyatuula nega nti why ani abaagenda abantu bonna nga bali busy Mr Update kolwonza ataali busy nenga akalone muganda fera agenda okutuukaawo nga wendi mune nali sinonye serefi olina ekifaananyi ky'oyinza okuleeta nga ndi naawe nga tuli ku airport kubanga yali anonye serefi era yali alina okufuna ekifaananyi nolwekyo lekeraawo muganda waffe okunafuya lekeraawo okunafuya
ate ekyokubiri yiga okuwa pulezidenti waffe ekitiibwa biri bye mwabeerangamu ebyeddanga muli mu music si kati ono mulala nnyo ate Honorable Kyagulanyi abeera bize nnyo aba bize ayogera na Donald Trump ayogera na Elizabeth Warren ayogera na Joe Biden oli awo nawe ogamba nti talina budde ali bize pulezidenti ali bize era obanga oyagala attention ba Mr. Update fe tuli aido ba Bobby Yanga be bali aido ba Eddie Mutwe ne president ali bize nnyo ate alowoleza gwanga aterezeza ati ebyenjigiriza aterezeza ati ebyobulamu ali bize nnyo Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu tomusubira okuberanga ezensonga zo ajazi handolinga after 2021 ngamaze okufuuka president naye kati ali bize goyagala kuwa obudde oyagala akulere oyagala mbona dakazi sani munange president ali bize era bw'okubanga takwata noonya Bobby Yanga kasita okubanga takwata noonya Mr. Update oba Kabonja Butuusa bw'okubanga takwata noonya okitegeera noonya abantu noonya ba Mr. Update noonya Bobby Yanga noonya Sauda Madada munange ali bize eno ku meza ya Mr. Update nze nyino handling ensonga zo Sauda Eddie Mutwe eno gy'olina okuloopa n'otunnyonnyola mune njagala ku mukulu nkoze ntya fene tulaba bwe tuyinza omunnyonnyole tuna tumukwasiza noonya Dennis City ajja kuyambako mune president ali bize ate ne audio zobadde oweereza Bobby Yanga azindaze olwaleero nanga nti why bulijjo mune audio zibaziweereza nze nolwekyo ddamu osevinge bulungi ennamba ya president waffe teekako erinnya president lwojja okuweerezanga message zikoleki zituuke ne audio zoddibwemu naye era oziweereza Bobby Yanga era Bobby Yanga naye avazinda golunaku olwaleero nolwekyo bw'oba ogamba okunafuya bwana Dakazi Child eno walinnya y'amagye eyakutomezza olumbe Segirinya yakutomezza olumbe Segirinya yakutomezza kubuulira mazima kyobola mbale nesirikira sinjenga sajja ndowooza ng'agamba Segirinya ono lwaki tannyanukula nolwekyo Dakazi Kisani leero nange mwanukudde ne mugaa nti munnange nze omuntu eyajjaawo nali more important nga bw'okirowooza kuba nyina omulimu gwe nakola nga tuli ku airport awo era ekyo kirina kulikodi n'abamawulire abaaliwo bakimanyi nti Mr. Update alina kye yakola eyo nvuddeyo y'ensonga kangikomyawo njajjongerako singa Dakazi San anajja n'addamu alumba Amerika ng'alina kasaali kasitana damu n'alumba Amerika ng'alina kasaali tolumba nga Amerika ng'olina kasaali Segirinya Amerika nze ndi Amerika muganda wange tolumba nga Amerika ng'olina kasaali nolwekyo president waffe ali bize nnyo era mujje mu nsonga zo kola bibyo bw'oba oyagala kuwagira Bosco muwagire tewali akugaana gwe kasola banga Bosco yakutwala mu maaso gw'oba owagira bw'oba olabanga Honorable Kyagulanyi yagenda okununula ensi eno eggwanga lyaffe literere gwoba owagira netobeeraawo ng'otwegayiriza kanoonye ani gwe nawo abantu bange anaasooka okunkubira essimu gwenjo campaigningira ne banaye musajja gw'oli mujozi bannange kyogamba nze okuwangula namala kukubira ssimu Honorable Kyagulanyi okuwangula akalulu yamala kukubira ssimu waliyo ekyaddondo nga tunoonya akalulu ka Kyagulanyi tewaliyo teyawangula mbu anaasooka okunkubira essimu gwenjo okujja campaigningira kati yalinga agamba ayinayo abantu be yazaala n'abaako wabakuumira kati ajja genda ayingira abagaye munnaye mwe bennazaala kati muwagire gundi gwendabyemu omulamwa gwe vaayo okole press conference ogamba abantu nti bawagire Bosco olabe emisinde gye banakutwala bona oddamu okutambula nga toyambadde elementi ngoma ya Segirinya mulalu gwe vaayo ogambe abantu tibannange mbeegayiridde muwagire Bosco abantu ojja tutandika kutambula nga wa bodaboda ng'otaddeko elementi ku mutwe gobuuza mayinja embeera gy'abadde abeeramu manje yange Segirinya mbadde mbeera ku mikolo nga nyambadde ngo wa boda boda ogeno kulanga omwogezi okumukola agamba bambi omwami oli ayagala nnyo omulimu gwe nga omwogezi w'okumikola alowooza oli wa boda boda yatudde kumbe musajja atudde awo ensi yamubijjirira dda gwe vaayo abantu nze wengenda okukakasiza gwe vaayo ogamba abantu nti muwagire Bosco boda motambuza ebigere nja kutya kyokka ky'oba okola kyokka ekyo ky'oba okola ngenda kutya kola press conference nze ngenda okusasulira abamawulire obagambe nti bane mumanyi kakati Bosco gwendabyemu omulamwa gwe mba muwagira boddamu okutambuza ebigere mu kibuga nga toyambadde element omanyanga nti Segirinya alina ekyamu ku mutwe lwojja okakasa nti abantu bakambwe gwe kikole lwojja otegeera nti olina abantu bewazaala n'obateeka wantu naye gwe olinga agamba olina abantu wabakuŋŋaanyaawo bali awo balinze odayo mu kyobalagira kye baba bakola nedda ssebo munnange
twali tulabye abanene emirembe engalo kambabulire tulina omuntu wano omusajja nga awagirwa abantu yakikuba naye talina malala David Lutalo oyo mumulaba ayina following y'abantu abantu baagala David Lutalo ne mwali mulabyeko David Lutalo nga wanika ebbango abantu baagala David Lutalo oyo gwolaba naddala abakyala ate olaba ng'omuyimbi ng'abakyala bamwagala nnyo omanya nti oyo muyimbi ali ku muzuuli banashiyali nga live video eno njagala etuke ku muganda ffe David Lutalo nga mwebaza nti yomu ku basajja ab'amaanyi yomu ku basajja abayimba obulungi yomu ku basajja abalina following ne David Lutalo tabeera proud n'abeera ng'agamba abakyala bange banzikiririzaamu kati nze ngendo balagira balagawa musajja wattu ya akeepinga low profile nenga David Lutalo yemulaba musajja wa maanyi nnyo abakyala bamukiririzaamu ye muntu akola ekivulu n'atakola losi mbabuli amazima mwe mwali mulabye wa kivulu kya David Lutalo nga kina we kiri abantu ne batabeerayo tekibangawo buli David Lutalo wabeera abantu babeerawo buli David Lutalo wabeera abantu babeerawo naye tavanga yogamba nti bannange kakati ng'abakyala banzikiririzaamu kakati ekiriwo kiriwo ekiti abakyala nsalewo mbasindike wa Bosco oba wa Kyagulanyi musajja akeepinga low profile omuntu yenna ali ku muzuuli omuntu yenna ali ku mulamwa bw'atyo bw'akola okeepinga low profile n'olwekyo yembeera eriwo gyenjagala okubategeezaako timuganda affe bambi mumubuulirire bino ebintu byayingidde by'okulumba struggle tagenda kumalako nabyo nze Mr. Update lwaki ndi mukambwe bino ndinagano byogerako lwaki ndi mukambwe ennyo ndi mukambwe olw'ensonga tutambula village to village mobilization tumobilizing abantu batuwa akalulu bwe tulaba omuntu yenna aleetawo embeera etujja ku mulamwa tetugenda kumukkiriza buli muntu yenna alowooza nti ajja tujja ku mulamwa tetugenda kumukkiriza that's why Mr. Update lero ndi mukambwe nti village to village mobilization gyembeeramu nga ntambula eyo ngenda nnoonya akalu ka president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nengera waliwo abaagala okuteekawo embeera eremesa twambale engule abo siyinza kusirika n'olwekyo eyo nvuddeyo Mr. Update oyo tumaze omutereeza waayina okujja amanye nti ali ku level ya Mr. Update tanatuuka ku level ya Kyagulanyi bwanajjanga buli wanaafunanga awaadi asuubirenga kusangawo bano wammanga nze oba Edi Mutwe oba Sauda Madada oba Dennis City oba kiraba oba Nuwa Mutwe oba Bobby Yanga tujja kwerondangamu era togenanga okuddamu okufuna awaadi ezo z'ofuna nolowooza nti ojja sangawo Kyagulanyi nga yakulinze nedda bw'otasangawo Mr. Update ogenda sangawo Edi Mutwe bw'otasangawo Edi Mutwe ogenda sangawo Bobby Yanga bw'otasangawo Bobby Yanga ojja sangawo Sauda Madada bw'otasangawo Sauda Madada Nusifa Nakato gwe tujja bwe bajjanga okubaawo bw'otasangawo Nusifa Nakato tulinayo tugenda twerondamu ani agenda ne munnange ebyawona ne Robert Kyagulanyi Ssentamu okusuubira nti ojja genda eyo simanya mb'ofunye awaadi yafuna Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yafuna awaadi ey'ensi yonna bagita World Human Rights Award eyo yansi yonna twagijja California Reverend Jesse Jackson yagimuwa mwana bakona lebo Kyagulanyi nga abagamba lwaki temwakimye ku award eyo award yansi yonna International Human Rights Award oba World Human Rights Award twagifuna California naliyo Mr. Update mwana banga njisuddemu ne mwana bakona lebo Kyagulanyi nga agamba ni munnaye nga temuzze ku nkima nga temuzze ku nnona era gwonoza tono buli wonofunanga awadi ng'okimwa sagirinya gojja okusangawo oba Sauda Madada oba Dennis City oba Bobby Yanga oba Nusifa Nakato bojja okusangawo ne Ssennyonje tuyinza mukkiriza kujja chairman Nyanza tuyinza mukkiriza kujja ffe tujjanga okujja ba Mr. Update ffe tuli mu kiti ekyo ky'olimu n'olwekyo bw'onooza mbujja kufunanga awadi mbu Honorable Kyagulanyi ajja kukimenedda ssebo munaye nali nsuubira muganda wange okumusanga ku airport nga nkimye nedda ssebo either Mr. Update Bobby Yanga Dennis City Sauda Madada ate kati nange Mr. Update naye kati sikyajja nange sikyajja era nange banangamanga Mr. Update musajja waffe yafunye awadi nga ngamba nti Dennis City yabagenda ate Dennis City oyinza okulanga aganye nga ga Bobby Yanga yabagenda ne Bobby Yanga oyinza okulanga aganye nga agamba gundi yabagenda Nusifa Nakato ne Nusifa Nakato nga naye agana nga agamba Edi Mutwe tujja paka tunatuuka ku muntu agamba nti yajja okujja naye munaye ebya president byerabirire ddala president ali bize nnyo ate alowooleza ggwanga ali bize nnyo
olaba naye mu bino kati bye mwogera ku social media mutabiraba ababbize alowooleza ggwanga nkyusiza nti ebyobulamu nkyusiza nti ebyenjigiriza munango nale bwe Kyagulanyi ali bize bale mwebale kubaako mwebale kunjagala Mr Update wammwe MP Kawempe North 221 timu minvuli ate Mr Update kebankwasiza minvuli ya Kawempe North ngenda kufa n'omuntu ngenda kufa n'omuntu ngenda kufa n'omuntu saagala kwata ku president wange saagala president yambeereddemu n'agamba nti gulawundi ya Kawempe North Segirinya yagiina minvuli endi mu nkwawe nti ng'ojjo olumba Amerika oyo Honorable Kyagulanyi ngenda kufa n'omuntu mbabuulira mazima era abantu gwe alowooza nti ojja kulumba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu sooka omala okuba Mr Update omuteeke ku ttaka then olyoka olumba Amerika soko omala okuba abambo bo bano ba Mr Update obateeke ku ttaka naye gwe ositukire mu bulldozer nga ffe abambo watukyali eno wansi nja kufa n'omuntu babuulira mazima nolwekyo abakatwegattako yeyo embeera wama mwe bali kunsabira Mr Update wammwe timi minvuli Kawempe North 221 kintu kigenda kutambula mwate muli olawaka mulina kati mulinde nyingire parliament lwe mujja okukakasa who is Mr Update nga nyingide parliament ama mwe bali kunjagala Sulait Shamimu age Segirinya tukwagala nnyo namwe mwe bali kunjagala mwe mumbeereddemu kakati eyo nvuddeyo ngenze ku nsonga za Entebbe International Airport sharing ayita munno Mr Update akuwe airport y'Entebbe twetusubira airport y'Entebbe okubeera nga eggulwawo olunaku olwaleero airport y'Entebbe teguddwawo njagala kuwa nsonga lwaki era abasajja bazzeemu ne bongezaayo dimbu lwe bagenda okuggulawo airport kati kyenjagala okubawa mwena musharing omulundi gumu because airport y'Entebbe eno nsonga nkulu nnyo olw'ensonga abaana bangi abali mu nsi za Buwarabu olwaleero abaana bangi abali mu nsi za Buwarabu olwaleero mbabuulira mazima abaana contract zaggwako contract bwe ziggwako abaana bakolera bwereere Abawarabu bababonyaabonya waliwo abantu baffe bali mu America bali bagendeddeyo ku visit visa kukyala visit visa zaggwako dda waliwo abantu baffe bali bagenze e UK kukyala visit visa nazo zaggwako dda waliwo abantu baffe abali e UK nga bagenze kukyala bagendera ku visit visa zaggwako dda airport tubaye tugisuubira okuggulawo olunaku olwaleero airport tebagiguddewo njagala kuwa nsonga era bagambye batya ku kikwatagana airport sharing yita munno Mr Update abantu mbategeeze nti Mr Update yalina waaka sharing yita munno mwena njagala mu sharing omulundi gumu because ensonga eno ya Entebbe Airport esuza abantu nga tebeebase abantu ebasuza batudde meeting etudde olunaku olwaleero ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga baagala bakkaanye airport eggulwawo ddi oluvannyuma lwa wiiki nnamba okuggwako gye baali batusuubiza airport n'etaggulwawo naye kino mulina okukimanya tudimandinga okuggulawo airport n'abakungu ba gavumenti abali bagenda ne bakyusa omusaayi mu America UK mu Europe abali bagenda ne bakyusa omusaayi mu nsi za Buwarabu nabe embeera batuddemu that's why ensonga airport eri ku mwanjo nnyo bwe batudde olwaleero kike boogeddeko bagambye airport tesobodde kuggulwawo bongeddeyo mbwate paka lumu omwezi ogujja kanu imagine airport bagyongeddeyo mbu bagenda gigulawo mbu paka lumu omwezi ogujja mulabe ejjogo ly'abasajja abo ensi zonna Kenya eguddewo airport Rwanda eguddewo airport Tanzania eguddewo airport ensi zonna ziguddewo airport Uganda ekyaganya okuggulawo airport amazima ga Katonda mu ggulu ng'ezo ensi zonna zagguddewo dda badde balina giggulawo lwaleero era bagambye mbu bagenda gigulawo ate mwezi gujja mbu nga lumu ebyo nabera katubazudde mutulimba bulimbi mutubuzaabuza kati Mr Update ngenda badimandinga okuggulawo airport lwampaka ngenda kuba demandinga okuggulawo airport lwampaka because buli omugamba mugenda giggulawo abantu nga bagula zi air ticket nga zibeera waawo abantu bafiiriddwa air ticket mu mbeera eno y'okugamba nti airport egenda kuggulawo mwezi gundi egenda kuggulawo nga lumu egenda kuggulawo naku za mwezi gundi muntu nagula air ticket ebeere waawo ti airport weggulibwawo aba yagula dda ticket naye abantu bafiiriddwa zi tickets abaana bali mu nsi za Buwarabu kati bakolera bwereere abaana bali mu kaaba maziga katugenda kulwana bulwanyi ku nsonga ya airport tugenda kubagana bukubaganye head on ensonga ya airport tugenda kubagana head on nga bwe nabanga mubbe ebintu by'abantu ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nemba kuba nga mubuzaabuza abantu mbalemesa okulinnya ennyonyi n'enkuba yero buuku ngenda bakuba bukubi mujja giggulawo lwampaka kati Mr Update ntabuse
abantu babuukinza tiketi zifudde muganya okugulawo airport mwekwasa coronavirus mu Uganda tulina coronavirus abantu be mutulaga nga balwadde coronavirus abali mu pressure aba batulaga nga bazanya ludo bazanya matatu bazanya pool table nga mutugamba balwadde ba covid-19 kati mugamba mu airport egera kugulawo nga lumu October fe tukkiriza ebyo tetugenda kuzikiza mbabulira mazima enough is enough katulwane bulwanyi anasinza munna amaanyi anaawulira Nemulira bwenti bwe nabagamba ku airport y'Entebbe nga mubbe ebintu by'abantu nemaga tugenda kubagana bukubaganyi ne tukubagana paka lumwetereza ne yero book nevaawo kati tugenda kubagana bukubaganyi tukoya abantu baffe babuzabuza airport eggulwawo ncha airport eggulwawo luli airport eggulwawo ncha airport eggulwawo luli abantu bagula air ticket bantu bali ku visit visa bagenda kukyala okutuusa kati olwaleero abantu bagenda kulemera okuddamu okutravelinga because America bobanga wali ogendedde ku visit visa neggwako okuddamu ogenda ku American embassy obasabe visa bagikuwe kiba kizibu nnyo nga wa overstayinga mu nsi yaabwe kyekimu ne Europe kyekimu ne UK obo kiraba buli overstayinga bo tosobola bagamba ti yali covid-19 ate yannemesa nedda bo bakonsidalinga bukonsidaliza bagamba nti bwagende mu America walemerayo kasita walemerayo visa neggwako toddamu kutambula mugenda kufiiriza abantu okutambula abantu bafiiriddwa sente bagula zi air ticket because air ticket sokusobola gigula nti ogigula enkya nga ate enkyalo bagulawo egundi airport ogigula ojigulanga like nga 5 days to travel because bojigulanga bojigula lero ngero otambula lero bere expensive kati abantu bagigula bateka ka duration wina agamba kanjigulenge ebula wiki najigula ka center akatini obo kiraba najigula ka center akatini ngawe nakuba yero book ku airport y'Entebbe nenjigobawo ngawe nagoba ababbi ku airport y'Entebbe ngawe nalwanyisa obubbi awo ku airport y'Entebbe bwengenda okulwana n'olutalo olw'okugulawo airport mujja gigulawo lwampaka enough is enough airport mujja gigulawo lwampaka because bino byemwekwasa tetugenda kubikkiriza covid-19 aliwa mutulaga abalwadde ba covid-19 bwe tubanga mu Uganda tulinamu abalwadde ba covid-19 mungambe segirinya nyingireyo nga sambadde maski sambadde gloves mwe munzikirize nyingireyo nze mbatwalire ekyokulya munzikirize nyingireyo mbatwalire ekyokulya nga sambadde maski sambadde gloves munzikirize nyingireyo ate mugamba covid-19 wali mu Uganda era muyina abalwadde abali mu karantini munzikirize nyingireyo nga sambadde maski sambadde gloves munzikirize kyembasabe ekyo munzikirize nyingireyo munzikirize nyingireyo nakibasabadde ekyo ne mbagamba bwe tubanga tubalina abalwadde twetaga airport kugulwawo because abantu bagula da air tickets abantu bali ku overstay naddala numwanya abantu baffe abali mu nsi za Buwalabu bane munansonyiwa Mr Update Mr Minvuli munansonyiwa abaana abali mu nsi za Buwalabu era abali mu nsi za Buwalabu abaana bankubira amasimu ne bangasegirinya contract yaggwako dda omuwalabu agamba sijja kuwa sente obo yagala dewa mmwe ng'akimanyi gy'olaga teri abaana bakolera bwereere abaana bakolera bwereere kati as we talk now eyo embeera bannaye era tugikkirize abaana baffe babonaabona temubayamba kubanga omuwalabu kasitamanya
nti toli ku contract yaggwako gy'olaga ewammwe waggale kyakola okimanyi agamba kolera bwereero batoyagala bitundu 98 ku buli 100 abali mu diaspora bawagira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwai Museveni akimanyi bwe bakoma waabo wano bonna bagenda bayina endaga muntu bagenda mu kuba akalulu. Yensonga lwaki akyaganya okuggulawo airport ebitundu 98 ku buli 100 bannayuganda bali mu diaspora bawagira change mu ggwanga Uganda. Ate nga Mwai Museveni ekyo tosobola stoppinga. Change is a factor of life. Change is inevitable. Omwana nga atuuse okuzaalibwa ne bw'ogamba nti addeyo aveeyo enkya tekisoboka. Ekyo Katonda bw'atyo bwe yakikola. Nolwekyo Mwai Museveni aganya okuggulawo airport due to political reasons. Akimanyi bannayuganda abali mu diaspora temumuwagira ate nga temujja muwagira luhampaka. That's why aganya ogiggulawo. Akimanyi we mukoma wano mugenda mu voting out and it's true. Bona bagenda kulondola na Robert Kyagulanyi Ssentamu na Uganda bali mu diaspora bekyawadda omuntu walekera wensi ye agende mu nsendala kitegeeza nti ensi ye embeera ebeganye. Nolwekyo abantu abo mwena amamanya abali mu diaspora timwenda muyina endaga muntu era mugenda bakalu. That's why baina no request okuggulawo airport mbunga nakalu kamaze kuggwa because batya abantu abali mu diaspora kyebatya kino kankibagambe olange miss update wandi kyogede kankyogere. This is reality. This is reality. Mwai Museveni atidda akalulu atya n'ekisiikirize kye ate tayinza bafo osinga mumuwagire nti mwegayirire mufukamire muneggulawo airport bw'oggulawo akalulu tujja kukawagwe. Nedda diaspora community eyagala change. Diaspora community abantu bagula dda ne air tickets zaabwe nga balina okudda okugulawo airport. Yensonga lwaki aganya okugiggulawo naye yadde aganya okugiggulawo tekisobola bajjako kubeera na standi yammwe nti mwagala change. Tajja bakaka tayina kubakaka kakati omekati yagateekawo mbeera mbwe abali mu diaspora bagambe munayeggulawo bw'onoggulawo akalulu tujja kawagwe. Nedda. Let us face the reality nti diaspora community eyagala change. Ate naye akimanyi namwe abali mu diaspora mukimanyi nti mwagala change. That's why nze nagamba wano ku live update tewali muntu atuyambye wano mu ggwanga lyaffe Uganda nga diaspora. Nze mbabuulira singa diaspora teyaliiwo singa wano twafadde enjala ne tukunkumuka ne tuggwawo. Tubadde wano mu nveera ya COVID-19 diaspora community nga muyita ku page ya Mr. Update mugulidde abantu abawera emitwalo 5 emmere. Okita kyakusaaga nkiddamu tubadde wano mu COVID-19 period diaspora community bagulidde abantu abasuka mitwalo 5 emmere nga bayita ku page ya Mr. Update. Okiyita ekyokusaaga ekyo. Diaspora community muli ba mugaso nnyo. Munnayuganda ali mu diaspora wa mugaso nnyo era nze mbabuulira singa temwaliwo wano mu Uganda abantu abandi kunkumusenjala bandi badde bayitirivu mwatutaasa kinene nnyo during COVID-19 period. Diaspora community abantu be mwayamba basinga ne Uganda be yayamba. Wano ku page mbagambye nti abantu abayambibwa bali mitwalo 5 n'omusobyo. Mukita kyakusaaga ezo sente mu mwanzitoolanga ne munga Mr. Update twala wane emmere twala wali emmere ne mulaba bali ebiwata ne munga twala wane emmere twala wali emmere ne tugabe emmere
n'okusinga emmere gavumenti gye yagaba. Kitegeeza diaspora community ya mugaso nnyo mu revolution, era singa temwaliwo mbabuulira mazima bannayuganda enjala yandibase singa tulina lugendo mukoze kinene nnyo struggle y'eggwanga Uganda okujongeramu amaanyi diaspora community, era saagala abakwatako because mutubeereddemu nnyo era omuntu atappreciating a diaspora community manya ayina ekikyamu. Era waliwo abantu bempulira nedda abali ku ground ffe ba mugaso nnyo, abali mu diaspora si ba mugaso. Ekyo bwe nziraba omuntu addamu okukyogera ekyo nja kubagana naye ngumi. Twetaaga tiimu zonna, tulina amagye ag'omu bbanga n'amagye ag'okuttaka. Diaspora community magye ga mu bbanga g'ebizungirizi gabiwuzuumya biva waggulu, ate ntubeerawo n'amagye ag'okuttaka ag'abasegirinya, gonna tugeetaaga. Nolwekyo diaspora community mutukoledde omulimu gw'amaanyi. That's why Bosco ali mu bapanishinga aganye okugulawo airport. Mbabuulira okutandika n'olwalero otawulwa airport y'Entebbe ndulonkinze. Bwentyo bwe nabagamba ku kintu ekiyitibwa airport y'Entebbe nga babba ebintu by'abantu, ne bagamba ndonkinze olutalo ku airport y'Entebbe nja kululwana, nja kulugusa nga muwakana Sagirinya saalugusa. Nakati ndulonkinze lwalero wano ku page. Kiwedde maze okulonkinga battle ya airport y'Entebbe, mujja jigula lwampaka Musaaga. Mujja kujigula lwampaka Musaaga. Olutalo ndulonkinze lwalero. Tukoyo tubuzaabuza enkya ne twegayira mu gguleewo, ne uli ne tubegayira mu gguleewo, ne tuli ne tubegayira banne mu gguleewo banne tubegayiridde, tukoyo okwegayirira. Kati Mr. Update olwalero nduguddewo. Buli lunaku ngenda mbakuba ekyo kyonkinze okuva olwalero. Buli lunaku tugenda kuba tukubagana, buli lunaku tugenda kuba tukubagana paka lwe munagulawo airport y'Entebbe. Enough is enough. Tukaabye ebbanga tubegayiridde muganye. Rwanda yaguddewo airport, Kenya yaguddewo airport, Rwanda yaguddewo da airport, Kenya negulawo airport. Mwabagana okugulawo airport mwe baani. Tugenda kubagana kati bukubaganyi nga bwe nabakuba nga mubba emigugu gy'abantu, nga bwe nabakuba ku yellow book, nga bwe nabakuba ku ki ne airport mujja kugigulawo lwampaka because tulinze tukoye obugumiikiriza butuweddeko. Mwatulimba luli week number mubadde mwina gigulawo lwalero mutudde mugamba mbw ate mwezi gujja. Kakati enough is enough. Tugenda kubagana kati lutalo. Tenjaddu wangula Mr. Update. Njaddu wangula mumanye ebyangenze bwe mbagamba. Njaddu wangula bwentyo bwe natandika olw'emigugu n'entandika olwa yellow book abantu tebaganda edda Sagirinya togenda kumalako nanyini airport Mukoddomi wa Mbuga. Ne bagamba ki Mukoddomi wa Mbuga? Ne baga katukubagana ne Mukoddomi w'Embuga. Kubaza nkimanyi Mukoddomi w'Embuga tasobola kujjayo mutwe. Mukoddomi w'Embuga nkimanyi tasobola kujjayo ki? Tasobola kujjayo mutwe. Kati katukubagane head on. Mr. Update versus Mukoddomi w'Embuga. Airport mujja jigula mwagala temwagala. Sharing live video eno boyagala airport eggulwewo. Mbegayiridde njagala buli omwategeere nti Mr. Update olutalo alulonkinze olunaku olwalero. Sharing live video eno gwe ayagala airport eggulwewo. Era bwe nabagamba nga babba emigugu gyammwe, bwe nabagamba nga babalemesa okulinnya ennyonyi olwa yellow book, ne mbagamba ne munyambe ko tusharinge otalo n'otulwane. Ne musharinga otalo ne lugguka. Information is power. Information buli lwetambula kubuulira olutalo tuba tulina tulutuse. Nolwekyo sharinga omulundi gumu mwenna abaliko abantu mbategeeze Mr. Update olwero otalo ndulonkinze obugumiikiriza butususseeko. Tulinze mutulimbye ebbanga ate nga wano mu Uganda twataasiddwa ekirwadde tekiriiwo. Nolwekyo tukoyo okulinda kati katwerwaneko. Enough is enough. Mugule airport omugano jigula Mr. Update ngenda kubagana nammwe. Anasinga munne yanamuleka tukubagane kati bukubaganyi. Abaana baffe bali mu ssabwalabu babona, abaana bali mu mbeera mbi, abaana bali mu maziga bakaaba. Mumulowooza Mr. Update kusirika mbegayiridde sharing omulundi gumu mukyali batona bakasharinga musharinge mwenange muliko. Twetaga information yene etambule. Naddala abaana baffe bashagala, abaana baffe bakwiniza bali mu ssabwalabu, abaana bali mukolera bwerere, abaana balwaliddeyo ne bafiireyo babaziikayo tebabazza. Abaana baffe abawalabu babatulugunya olw'okuba airport nzigale. Muwalabu agamba akimanyi tolina gy'olaga. Enough is enough. Mr. Update ndulonkinze olunaku olwaleero tugenda kukubagana head on. Era buli muntu ali mu mugambe Mr. Update olutalo alonkinze olunaku olwaleero. Twetaaga airport okubeera ng'eggulwawo. Tetugenda kulinda date gye mutugamba ffe katwerwaneko kati. Tetugenda kulinda date gye mutugamba ffe katwerwaneko kati.
twetaga airport kugulwawo. Enough is enough. Buli ali joli yonna tegeeza munno mugambe tisegirinya olutalo alulaunchinze nga bwe nalaunchinga olwa yellow book naye no bwe lulaunchinze tetugenda kukiza abantu waffe kubona abona. Bantu waffe bagenda mu nsi kuwummula, bagenda kukyala, bagenda kujjanjabibwa, tebasobola kudda waka visa zaggwako dda. Mwagala omuntu agenda okuddamu okugenda ku embassy okusaba bamumme akona kakakodo tukimanyi mu kalina. Nolwekyo mbadde nkyababulira lwaki abasajja baganya okugulawo airport. Ekisooka lwakubanga bamanyi nti we mudda wano mugenda kuvotinga Kyagulanyi. Ekyokubiri tebaagala bantu waffe baddemu kufuluma ggwanga. Ekyo nakyo akakodyo gavumenti ekayina because bw'obeera ku overstay bw'oddayo okusaba visa nga wa overstayinga embassy ekutawaanya bye bintu biri gavumenti eno byeriko. Bye bintu ebi gavumenti eno byeriko. Kati Mr. Update olutalo ndulaunchinze olwa airport okutandika n'olwaleero. Ngenda kuba banange ngenda kuba ngenda kujjayo kachicha yenna ngenda kuba tugenda kubagana paka lumunagulawo airport. Mr. Update ndi dobozi lyaba batalina dobozi. I'm unelected leader. Njogera with authority. I talk with authority. I have moral authority okwogera ku nsonga ya airport. Mwetaga abana baffe babonabonireeyo mugulewo airport. Ensi zonna ziguddewo. Why Uganda? Kenya eguddewo, Rwanda eguddewo, Tanzania eguddewo. Katukubagane bukubaganyi kati lutalo ku lutalo. Era gw'osanga eyo mugambe nti Segirinya olutalo aluzeemu buto nga bwe nabakuba luli ku yellow book nemba kuba ku bubbi nga mubba emigugu gy'abantu bwe ngenda obba kuba kati paka nga mugiguddewo mujja kugiggulawo musaaga mujja giggulawo. Ne bwe kinaba kyetaaga Mr. Update kujjawo ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nkunga abantu abalina abantu baabwe abalemedde mu nsi eyo gye balina okuva bajjaawo njabba kunga bajje. Enough is enough. Nja kuba kunga bajje. Tetugenda kukkiriza. Ngenda kuba kunga bajje. Twatulabyenga muyina hidden intentions. Why temugulawo airport? Muyina hidden agenda. Lwaki temugulawo airport? Nolwekyo ngenda kunga abantu bonna abalina abantu baabwe abali eyo nga ba overstayinga bali eyo batuuka okudda tebandadda nzijemba yo ku airport yo Ntebbe paka nga mugiguddewo mujja giggulawo. Ze kimanyi government ewulira muliro. Mr. Update kati ntabuse enough is enough. Enough is enough. Tugenda kulwana olutalo luno nga bwe twalwana olwa yellow book ffenna, bwe twalwana olw'okubabbako emigugu, bwe twalwana olw'okubeera nga babalesanga ennyonyi, naye n'olutalo bwe tugenda oddulwana ffenna. Mbabuulira mazima because bano abasajja batubuzaabuza bagamba 1 week. Wiiki eweddeko tebalina kye bagamba ggwanga. Bongeddeyo mbw ate mwezi gujjanga lumu. Tetugenda kukkiriza. Mugulewo airport bantu batambule. Tugenda kubagana. Lutalo kati Mr. Update lwengenzeemu. Ate bane munsabire nnyo. Kati Segirinya singa abadde mu parliament. Kati zino ze era kyovula abaka ba parliament mu mmala amaanyi. Zino ze nsonga ezina okubeera nga zidiscussingibwako ku folo ya parliament. Nino laba ababaka nga balatifu baleeta kiteeso miliyoni 2 mbu baziwe buli mubaka mu COVID-19 period. Muleete ensonga nga zino ababaka ba parliament. Kyovula parliament y'eggwanga ebulamu abasajja nga Segirinya. Kati Segirinya nga ndi mu parliament. Eyo njiretanga point of national importance. Ne bweta bakoda paper bagiteekako lwampaka. Nga ndi mu parliament. Eyo bagiteekako lwampaka. That's matter of national importance. Ensonga bategidde ku order paper. Osobola okuwanika omukono n'osaba speaker n'omugamba there is a matter of national importance. Neteekebwa ku order paper lwampaka. Kati Segirinya nga ndi mu parliament. Nga tonnagulawo airport kuki? Nga ndi mu parliament naye ababaka bali eri bonna babutise matama bati. Bali ku nsimbi wa musolo balya. Kyokola balengera ba Segirinya nga bagenda kujja babajjeyo. Bawulira bubi. Parliament mwino okugifuluma. Brilliant ideas. Nga ba Segirinya ba Mr. Update bayingire parliament because if edoboze lyo muntu wa wansi tujja kulituusa. Segirinya tonsuubira kubeera mu parliament n'ensirika. Naye ababaka ensonga mugitunuulidde butunuulizi. Ate nga namwe ababaka mwina abaana bamwe bali mu nsi za Buwarabu. Eyo airport bweggulwawo kisingana kuyamba mu ababaka. Naye ababaka teri anyega. Newe bukituuka nti kya ssente kolo parliament yonna ejjula. That's why twagala okulaba nga bamemba ba parliament bonna ababaddeyo bisanja 2 bisanja 3 bisanja bimeka mwenna muveeyo tufune brilliant ideas ezaba Mr. Update. Kyovolaba nze nwanyisibwa nnyo
abantu ababaka abamu bali mu parliament tebagala nyingire parliament bagala Segirinya wajja wano agenda kutuchallenginga yadde temwagala nyingire abantu bagenda kundeeta lwampaka abantu bagenda kundeeta mu parliament lwampaka kyovola abantu mumpagidde nnyo sina na kyabasa sula bane abantu mumpagidde mugamba Segirinya kayingireyo tulabe nzo nyigiriza omuntu wa wasinga ne mu parliament Segirinya kisoboka ekyo omuntu nakabanga ndi mu parliament eyo parliament ine dobozi dene nnyo parliament webera ku side y'abantu abantu banyigirizibwa parliament wetabera ku side y'abantu abantu banyigirizibwa nnyo because ebintu ebisinga obungi mu parliament gye biyita. That's why we need brilliant ideas mu parliament y'eggwanga Uganda. We want brilliant ideas ziyingireyo mu ggwanga Uganda. Bana babaka bonna babaddeyo abakadde bonna already bali compromised, majority bali compromised, tebakyali ku nsonga ya muntu wa wansi. Kyovula Segirinya bwe nnyingirayo mugenda kulaba ebintu ebikyuka. Niyo omuntu amazeyo myaka 3 nga Latifu Ssebaggala naye ayagala kuddayo. Ono nayo ki? Parliament wasimba y'ekitooke. Oyinayo ekigundi alinga agamba nti mu parliament Ssebombu yeye kaya asobola. Ne mumpe ekiteeso kimu kye mwali muwulidde. Niyo omusajja agamba myaka 3 era nkyayagala mbeereyo. Naye omugamba tuweeyo ekiteeso ekimu kye waleeta kimu. Ne kati ensonga ya airport Segirinya nga ali mu parliament eyo mba nagireese dda. Abana bafa bali mu nsi za Buwarabu amazima ga Katonda mu ggulu. N'otayogera ku salary increment minimum wage. Abana bali mu nsi za Buwarabu bakolera emitwalo 7 government ne babaka emitwalo 3 abana basigaza emitwalo 4 teri mubaka wa parliament yali akyogeddeko. Ngogamba nti Segirinya nsirike. Member wa parliament n'ofuna milioni 25. Omusomesa yakusomesa afuna emitwalo 5. Omusawo afuna kakadde awaliwo obwenkanya. Eyo gye bayita income inequality, the gap between the rich and the poor. Eyo gye bayita income inequality. Nti omusomesa asomesa member wa parliament afuna emitwalo 4. Omusawo ajjanja member wa parliament afuna kakadde. Olowooza otya abantu abo okukola nga baagala. Segirinya ngenda bayisa bubi nnyo nga nnyingidde parliament. Nyina ebintu embi enjagala bikyuke. Ekisooka salary increment eri abasomesa. Ekyokubiri salary increment eri abasawo. Ekyokusatu salary increment eri abaana abali mu nsi za Buwarabu. Kino nkibagamba buli lunaku. Abaana abali mu nsi za Buwarabu bakola kinene nnyo okuyimirizawo ekonome y'eggwanga Uganda. Philippines eyina abaana mu nsi za Buwarabu. Philippines abaana sente ze bafuna ba Philippines zikubisaamu emirundi 3 ku z'abanna Uganda ze bafuna. Why? Because parliament y'eggwanga Uganda yagaana oteekawo omugongo eri abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu. Nolwekyo kyobula nze Mr. Update njagala nteete ekiteeso nga nnyingidde parliament. Diaspora community mufune omubaka wa parliament abali presentinga ekyo Segirinya nze ngendo kireeta ku fulo ya parliament. Diaspora community mwetaaga member wa parliament asobola okwogera specifically ku nsonga za mwezi banyiga. Kubanga abantu abali mu diaspora bayimirizaawo ekonome y'eggwanga eno Uganda ebitundu 95 ku buli 100 naye tebalina representative. Sylvia Mugisha mwanyina z'omankula musiza. That's why njagala nnyo ekyo kiteeso nakyo ngenda kireeta ku fulo ya parliament. Twetaaga MP nga ye ali presentinga diaspora community. Oyina ensezimu z'otuukamu temuli embassy muntu alina waddukira n'otuuka ensezimu ba ambassador nga gye bali tebakola. Ba ambassador abandiyambye abantu tebabayamba naye wabeerawo member wa parliament nga ye amanye ensonga za diaspora community yasobola ozireeta ku fulo ya parliament. Diaspora community ne bangeri represented gw'olaba kuba ogatta abantu abali mu diaspora bali mu miliyoni nga 8-10 naye wano tulina ekitundu nga abantu abakikiikirira bali nga oli akiikirira abantu 6 abantu 7 zino gundi empya ze batemyemu constituency empya ze batemyemu abantu osanga omuntu ng'akiikira abantu 10 lwokka naye diaspora muli bantu miliyoni 8 miliyoni 10. Mwetaaga representative mwetaaga MP nga yes specifically ayogera ku nsonga za diaspora nga oba ambassador takoze oba ambassador akoze naye MP wa diaspora nga yajja kuyimirira agambe bannange Saudi Arabia tulina abaana babonaabona. MP wa diaspora ajja kuyimirira agambe Jordan tulina abaana babonaabona. Kati nga Jordan teri embassy. MP wa diaspora ayimirire ku fulo agambe abaana bali China babonaabona. Naye diaspora community teyina representative mu parliament atenga abantu aba diaspora batuyamba nnyo babonaabona nnyo ba ambassador baweerezebwa eri tebabayambye
kati Mr. Update bwe nyingirayo ekyo ekiteeso nakyo ngenda kukireta ku floor ya parliament that diaspora community yeetaaga representative nga member wa parliament ng'oyo agenda kwogeranga nsonga specifically za diaspora ngera mwenna gye mu reportinga wano watunyiga wonte tulina embassy wonte tulina ki kubanga ne embassy wamu gye ziri teziyambye baana kyokola Mr. Update mbeegayiridde munsabire nnyo nyingire olukiiko lw'eggwanga olukulu lwokuba nti nkyebaliza Omukama Katonda nti ekkubo kati lyerufu okuba nti parliament tugenda kugiyingira oluvannyuma lw'okubeera nga Mr. Update nze nnyina minvuli ya Kawempe North ekyo kyo kyawedde kati mulinde bulinzi Seggirinya kuyingira lukiiko lw'eggwanga lukulu ntandike okuleeta ebirowoozo nga biyamba muntu wa wansi wabula siffe kwekuumira mu ntebe kyobula nabagamba Seggirinya njagala nchalenjinga ababaka abali mu parliament nkwata omusaala gwange ebitundu 80 ku buli 100 mbiddize the suffering Ugandans ndaga ababaka nti kino mwali musobola kikola ne mugaano kikola Seggirinya kankikole tuko omani teri embassy omwana afuna obuzibu omani talina waddukira omwana afuna obuzibu Jordan talina waddukira bonambu balipotinga eri embassy ya Saudi Arabia Saudi Arabia waliwo omwami bamuyita Yasin yali mu office Saudi Arabia tayambye baana kati omugamba gende Jordan gende Omani genda wa ne wabawo MP ali mu parliament nga representinga diaspora community but excuse me banange ensonga zammwe teziyinza butatambula kyovola Seggirinya njagala nyingire parliament ndandika okuzoganya abasajja abo mbalage nti MP oyina kuleeta biteeso ki MP oyina ku delivering otya services kyovola Mr. Update bino nga bwe mbimulaba mbyogera waliwo kati abagamba Seggirinya singa tayingira because ngenda ba challenginga nga bwe mulaba challenginga council ya KCCA nendeeta ebintu nga bipya ne parliament bwengero gikola omuntu ayinza okugamba Seggirinya mu parliament mu KCCA gyobadde kiteeso kikyolese ne kiyamba abantu kanki bagambe KCCA yali erese omusolo ogwa ground rent nga bagusoloza ku bantu mbu omuntu yazimba enjuye ne bakusabeza akasasiro ne bakusaba license nga balese sewo ne ground rent mama idio wobuddobo mwami kitaka nali mukutte tai namugamba abantu basasula kasasiro basasula license basasula ki abantu mbafudde mubafudde bakubba bubbi buli budde kati muleta ground rent Seggirinya nze nakuba motion ya ground rent ku floor ya council ya KCCA era mu abali yonga tabasaba ground rent mumanye nti ago gali manyi ga Seggirinya Muhammad ground rent ekyo nze yakikuba n'ekiteeka ku ttaka ekyo nagamba nkifiirako nga bwe nakuba ground rent ne muteeka ku ttaka mbabuulira mazima nyina okulwana okulaba nga diaspora community mufuna representative because diaspora community mutubeereddewo nnyo tuyinza basasula ki bwe tufuna MP nga atuula wano mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ng'amanye ensonga za diaspora kiba kyanguwa omwana waffe afiiridde mu nsi za Buwarabu nga MP wa diaspora akyogerako ku fulo nga tulaba family eyambiddwa etya mukomyawo mayiti omwana waffe ali mu nsi za Buwarabu alemeddeyo ayagala kudda bamutulugunya nga MP ayimirira ng'agamba tulina abaana bali Jordan bali 10 ono nono baagala kudda nga parliament eyisa sente ezikomyawo abaana awo ku butaka nga badda abandifiiriddeyo nga bakoma obulungi ate n'omuwarabu atya nnyo bw'alaba ng'ensonga zammwe zoogerebwako ne ku fulo ya parliament because bazikubaganyako ebirowoozo bali Seggirinya oli mu kiyumba kya muwarabu omuwarabu n'omulaga nti olaba wano parliament ng'enjogerako nti mumbonyaabonya omanya omuwarabu bw'ayinza okutya ng'alengedde Seggirinya Muhammad gwakozesa bali mu kumwogerako mu lukiiko lw'eggwanga olukulu n'okimulaga bulazi bwoti enkyayinza okuddamu okumanyira agabugayi munnaye amusole amanye ekintu kigenze vairo awe ntuuse Mr. Update abo mulanyingidde parliament ngenda kukankanya parliament mwenna mugenda kutya mugenda kino twakisuubira munjaga nti Seggirinya ng'aluwawo okuyingira njagala parliament eyo ngiteeke mu level because ebintu bingi nnyo byenda bisobola okukyuka ng'abaka abaliyo balemeddwa kati Seggirinya kanneeyingirireyo ebintu mbirwane bijja kukyuka ate ekirungi tugenda kubeera mulembe omulungi nga Kyagulanyi ye president twagala tubalage kye bayita waka kati airport nzigale nga Seggirinya ali mu parliament airport neba nga teggulwawo
ngandi wali ntudde butuzi mbutise matama basimeo bali muri banabako bali muri bona bamutuse matama bantu baffe bali eri babona Mr Update kati nze nfe byana n'olutalo wano ku page songa kati singa ono Mr Update njogera nga ne parliament ensonga yagikonye kodda abana baffe ne basasulwa obusente obutini abakola mu nsiza bwarabu afuna emitwalo 7 ne bamutemako emitwalo 3 government ng'omusolo n'asigazana Segirinya n'embeera wali nga mbutise matama mu parliament omwana afuna emitwalo 4 government ne mubaka emitwalo 3 mbu musolo abana bandi bade bafuna milioni 2 n'ekitundu abali mu nsiza bwarabu ezo sente omuwarabu asobola okuzisasula bulungi nnyo bwe banga order evudde mu parliament nti parliament yagambye gwe agent atasobola kutwala mwana bweru ngafuna milioni 2 n'ekitundu Jordan oba Oman oba Saudi Arabia oba Sharjah oba Dubai toddamu kutwala mbabulira mazima mujjoka kasanti ba agent bulijjo babanyigiriza mujja kirabanga bakigondedde nga omwana aveeno nga ategedde nti omusalo ogusookerwako mfuna milioni 2 n'ekitundu oba order ngevudde mu parliament mbabulira mazima this is reality sente muzifuna bulungi nnyo kubanga bweba order bwe mala okuyita nga government ya Uganda signing memorandum of understanding n'ensiza bwarabu ngaye mukiraba aba Philippines government ya Philippines ya signing memorandum of understanding ne Arabic countries that's why aba Philippines bafuna sente nyingi nnyo okusinga abana Uganda ne wano mu Uganda tukisobola bulungi nnyo government ya fe order bwe mala okuyita mu parliament nga kiwedde then nga ate signing memorandum of understanding nti omusalo ogusookerwako omwana ali mu nsiza bwarabu ayina kufuna milioni 2 n'ekitundu ekyo kiba kiyise ne agent yakutwala akimanyi ofuna 2 kitundu naye bali eri basirisa abakaba parliament abana baffe banyigirizibwa abana baffe babatemako omusolo emitwalo 3 n'asigazana teri MP ayogera bonna basirise kyobala mbagamba nnyo bannange buli ali kuno Lwana Segirinya nyingire banange mbasamu Lwana Segirinya nyingire nebazaaba banonyereza akalulu abakutte ebifaananyi byange nembifulanga profile pic mukukwata ekifaananyi kya Segirinya kifule profile pic that's any campaigning move also sunny campaigning move obon campaigning day obon campaigning day abana bangi nnyo bakutte ekifaananyi kya Mr Update bakifute profile pic kitegeza abantu abakugoberera bagenda kulaba ekifaananyi kyange bagambe katuwe Mr Update nze nyingire eri ngenda kulwana olaba nwana kati ekyo manyite munyina mu Dauti nti Segirinya sikole ekyo manyite wali nyina mu Dauti nti Segirinya sikole mbabulira mazima ekyo mukimanyi abali ku the updates online page nti Segirinya singa nyingira parliament just expect service delivery. Just expect service delivery because nze Mr Update nyina omutima ogulumirirwa other than other MPs or other representatives abatabafuddeeko mu parliament tunamu abaka bangi tuinamu abali ku side y'abantu n'abali ku side etali y'abantu obo kiraba naye abantu baffe bakaabye nnyo abantu baffe banyigiriziddwa tutunula butunuzi tuti Amagulesi sina matovu webale nnyo profile pic ngirabye parliament bagenda okweyongeza omusala kolo bonna ne bajjula mwala bano ku milioni 2 ezaawe babuli mbaka wa parliament ekyo ekiteeso kyaleetebwa Latif Ssebaggala ku folo ya parliament si kyogera olw'okuba nti njagala kudda mu kifo kyavaamu nedda this is reality ye yaleeta motion eye milioni 2 ku folo ya parliament kye kiteeso kyokka kye yaleese bukyanga ayingirayo myaka 3 mu parliament y'eggwanga Uganda nenga ekyo bana Uganda kye beetaaga during COVID-19 Mr Update ndi ku page ngamba bane tuyambe tunonyeza abantu emmere bananga ina yakawunga kawereze bana ina yetoke liwereze yewe yayimirira ku folo ya parliament yagamba buli mubaka afune milioni 2 era ne bazibawa onale Robert Kyagulanyi Sentamu nagamba this is an indirect bribe era nagizayo onale Robert Kyagulanyi Sentamu nazizayo nenge yaleta motion yeyo ku folo ya parliament is none honorable Latif Ssebaggala. I'm telling you, is none other than Honorable Latif Ssebaggala. Ye yaleta fuleyo ku motion yeyo ku folo ya parliament naga buli mubaka bamuweeyo milioni 2 bagende bekubeka enfuufu
nga abantu bafanjala abantu banoonya kyakulya Sseggirinya bwenjiye emmere bwenkola nti ebyo bibaka abantu ebiteeso abantu bebaagala abantu beetaaga ebiteeso bibazimba abantu beetaaga ebiteeso bibazaamu essuubi leeta ekiteeso nti airport eggulwewo leeta ekiteeso sale increment eri abasomesa eri abasawo leeta ekiteeso sale increment eri abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu olaba abantu batagambye nti ddala oli ku muzuuli oli ku mulamwa mwana ba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yafuna chance mabega awo ng'ayogera yagamba bannange ku fulo ya parliament nagamba mpaddeyo ennyonyi egendero n'abaana abali e China ababonaabona neza mulengera ebiteeso bye twetaaga yadde government yaziimula ekiteeso ekyo naye olengera nga kyali kiteeso kikulu nnyo kyagenda mu answered the parliament ekyo gye kiri ne bwe baliddawa kijja kujjukirwa nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yaleeta motion egamba abaana ababonaabona mu nsi ye China mbawadde ennyonyi era ekintu ekitosobola kwerabira kirala Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yaleeta ekiteeso ekigamba lwaki musolooza social media ne mugijjako omusolo ate nga yemu ku means of communication abantu ze beeyambisa okufuna information because one of the functions of Uganda Communication Commission is to deliver services and information to the masses. Zezimu ku functions za Uganda Communication Commission. Na yate information inetukatya ku bantu nga ate social media ogitaddeko omusolo. Ekyo nakyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yakireta olengera ebiteeso byonna bya makulu ate nga yakagendayo just myaka eki naye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kujjukirwa nnyo mu parliament y'eggwanga Uganda ng'omu ku baali ba vibrant MPs abaali mu 10th parliament. Ebyo ebiteeso bye twetaaga ng'olengera ekiteeso kirimu amakulu ekiteeso nti abaana ababonaabona abali mu nsi ye China bakomewo kitegeeza ataasa bannayuganda obutafa naye oli ssebo n'ayimira n'agamba miliyoni 2 bazituwe tugende tweriire. It was an indirect bribe. That's why Honorable Kyagulanyi sente ezo yazizaayo. Kyembagamba ki twetaaga ba MP ab'omulamwa ba MP abalina spirit of nationalism. Sseggirinya nze neemanyisa ewaana nyina spirit of nationalism mu mutima gwange. Saagala muntu abonaabona nga nze ndi happy. Njagala ffenna tubeere happy. Ne waliwo omuntu ng'agamba gundi okubonaabona kinkolera nnyo. Oba kiraba gundi okubonaabona kinkolera nnyo. Kati omuntu bw'atyo aba talina makulu eri ggwanga oba eri nsi eno. Twetaaga omuntu agenda okubeera ng'ateeseza eggwanga nga taseeseza lubuto lwe. Twetaaga omuntu agenda okwogera ensonga eziruma omuntu wa wansi. Gwe sindika parliamentary material Sseggirinya Muhammad omusindikeyo olabe. Nsindikaayo ompa omwaka gw'olabe kyengenda okuteeka kundi. Ku fulo ya parliament. Nsindikayo just mwaka gumu gwokka. Omanyi bantu batunyooma nnyo naye gwe bugezesa Sseggirinya musindikeyo within 1 year ojja laba ekinaava mu mpale y'ebiraka. Era nze bwe nayingira bwe nti ngenda kubaawo ne kye bayita 100 days of Mr. Update. 100 days of Mr. Update. 100 days nga nakayingira parliament. Mujja kakasa who is Lord Councillor Sseggirinya Muhammad. Lameka Kalavini wama webale nnyo ogambye vote Sseggirinya Muhammad MP Kawempe North afi ogambye Nupu Mr. Update tukwagala nnyo K Magi ogambye mai Sseggirinya wange omubwati kyenjagala okubategeeza gwe nsindikaayo olinde 100 days of Sseggirinya Muhammad lwojjo kakasa ennaku 10 ezigenda okusooka ennaku 10 ezigenda okusooka nga nyingidde parliament mugenda kulaba ebiteeso bye ngenda okuleeta mwenna mujja gamba nti omusajja ono yalwawo dde okuyingira kubanga mwetaaga services government ebafuddeeko Shamiremi Ozereti airport batugambye egenda kuggulwawo mwezi gujja kati Mr. Update nembigaana nenga nti kati lutalo kulwana emuyomba Richard nsanyusa okulaba nenga lutalo kulwana tewakyaliwo kuzikiza because airport batanse tubuzabuza gulwawo ncha luli tukube bakube katugenda kuba bakube vikiribo wamansanyusa okulaba onge nti Sseggirinya tukwagala nnyo era tukwagaliza oba MP Kyagulanyi aizo bannange
kantu sokusasira kwange muganda fono Kyagulanyi Aizo yomu ku basajja abawagira ennyo abantu baffe abanyigirizibwa yomu ku basajja abasondera abantu baffe abali obubi mukiwulira yomu ku bantu ababeera mu charity yomu ku bantu abasondera omwana oli gwe mwalaba bwire okugulu bambi Kyagulanyi Aizo onako lwalero afiiriddwa taatawe Kyagulanyi Isaac afiiriddwa taatawe mwana oyo afaananya erinnya ne president waffe erinnya erimu naye bamuyita Kyagulanyi Isaac ampereza message nanga Mr. Update nfiiriddwa bambi kitalo nnyo ekyokufiirwa taata muganda ffe Kyagulanyi Isaac era ndi mu kweteekateeka ndabenga muganda waffe oyo tugenda tumuziikireko because omwana oyo Kyagulanyi Aizo abaddewo nnyo mulabya obambi ng'ayita wali maziga taliiwo yali bweru wa ggwanga talina bwadda airport nsibe angeesegirinya gosobola okundi presentinga bambi kitalo nnyo kitalo ddala era nkutegeeza tingenda kubaayo ngenda kubaayo nkuli presenting muganda waffe naye kitalo nnyo ekya taata kubanga oyimirirawo nnyo n'abantu waffe abanyigirizibwa oyimirirawo nnyo nolwekyo omwana oyo amuna update 9 page era nga fani waffe ate nga y'omu kubajjumbira ennyo zi charities ez'okuyamba abantu baffe abanyigirizibwa era mumanyi bwe twali tusondera n'oli omukyala eyazaala ne bamukwatira mu ddwaliro mutegeera mukyala oli gwe nadduka oweebulenga gwe bakwatira mu ddwaliro omwami oyo bambi Kyagulanyi Isaac ye yasasula biiru y'eddwaliro yonna nga bakwatidde mwannyinaffe mu ddwaliro ye yasasula biiru y'eddwaliro bambi nanga asegirinya dduka omukyala gwe bakwatidde mu ddwaliro omugjeyo n'asasula biiru y'eddwaliro n'apangisiza omukyala oyo ennyumba bambi afiiriddwa taata kitalo nnyo kitalo ddala saba omwoyo gw'omugenzi taata Omukama Katonda agulamuze kisa muwala wa Aisha kifaananyi ngenda kikuwa bambi nsaba omwoyo gw'omugenzi Omukama Katonda agulamuze kisa naye tuggumya muganda waffe obaddewo nnyo naffe ne bambi kibi nnyo kibi ddala bambi ng'ovudde ku byaki ayina kye bayita spirit of nationalism omuntu ayamba omuntu atola katono kaalina mbabuulira mazima taba muntu wa kusaga nolwekyo kitalo nnyo ekya taata tusaba omwoyo gwe Omukama Katonda agulamuze kisa Mr. Update nja kubaayo mu kuwerekera omwoyo gw'omugenzi ne bambi kibi nnyo kibi ddala ate ye tagenda bambi funa chance eziika kubanga taliiwo airport yinzigale yandyagadde ajje naye gwe teebereza era gavumenti yetuleetedde ebyo kuba airport eyo singa ebadde nzigale omwana yandizze ate sinaaziika taata we netasobola kujja kuziika airport nzigale anaayitawa kati Mr. Update nze nyina bambi omuli presenting era ngenda genda mbeeyo era ku makya ngenda keera ngende because munno mukabiye munno ddala wasondera omukyala nga bamukwatidde mu ddwaliro biiru y'eddwaliro omukyala oyo nga talina waakusula n'omusondera ssente z'ennyumba ekyo sisobola kukyerabira kyewakola nga omukyala amukwatidde mu ddwaliro mukyajjukira bulungi nnyo banendooza bali kuno mukyajjukira omukyala gwe bakwatira mu ddwaliro eryebulenga gwe nadduka nenunula omwana ono bambi yeyasasula ssente oba omwami oyo yeyasasula ssente nanga asegirinya ddukayo mukyala ne tumutaasa tugenda okumaliza okusasula biiru y'eddwaliro nti aye talina waasula ne tumupangisiza ennyumba tugenda ogira nti talina capital ne tumugulira awo amanda ensawo nnya n'atandika okutunda kati omuntu yenna ng'alina ettaffaali yali atadde ku nsi eno ng'ate asobola mu bw'omuntu tetuyinza kubeera nga tetumubeereramu bambi muganda ffe Kyagulanyi Aizo sorry tusaba Allah omwoyo gw'omugenzi taata agwe ekyomula eky'emirembe naye Mr. Update ngenda kubeerawo nnyo olaba mbeereramu abantu abatatubeereramu oba abantu betulabye obulabi naye ate gwe muganda waffe abadde abeereramu abanaku n'ekyo kibi nnyo kya taata kitalo ekinnumye bambi n'amazzi gampulira Mr. Update gaagala kumpitamu tagenda kuziika olwa airport okubeera nga nzigale kyovala abasajja mmwe tugenda kukubagana paka ku muntu asembayo kibi nnyo kibi ddala tukusaasira muganda waffe tukugumya nti tosobodde kugenda kuyiwa ku taata ttaka naye gwe teebereza omwana gyali eyo nga ali mmirimu taata we yafudde omusubiro nti enkyo okukola nga tamuziiseeko omusubiro enkyo nti okukola nga tamuziiseeko naye ng'ekiremesezza ekyo airport kubeera nzigale kubanga yandize kyokola abasajja mwe ngenda kufaafaagana nammwe paka nga airport eyo eguddwawo Mr. Update ennaku enkutte mpulira amaziga gaagala kumpitamu
live y'olunaku olwaliro kangikomyawo kankomyawo live kankomyawo